Yes, ku PROJOURN Media atimatu oyo ye mchala Spicy Diana gwebanjula ku stage ate matu eyeyongedde okumenya omutima ogwa Bobi Wine eyamuteekamu obwesige era nga bulijjo abanopo akazito ke bamutaddeko nga bagezaako omugamba banange Spicy teweetantala kwatagana n'abo bantu teweetantala kwatagana na Muhoozi bano be banyigiriza BanaUganda obeegattako sika kubanga oyagala ssente naye oba olidde mu nsi yo olukwe omukyalo ono ebyo byonna teyabiwulira n'alabira ddala nga ekituufu kiri nti abannoopo temulina akalungi ke mumwagaza naye ye n'agenda mu maaso n'aba ng'ate mwatu olunaku olw'eggulo yeegasse wali ku MK Movement ne bakuba omuziki okukakana nga atukakasizza ekituufu nti ebya ddala omukyalo ono ye birungo olw'ensonga nti bulijjo babimugamba nga tetukakasiza ddala oba kituufu ye birungo oba ziyite spices nga tuwakana naye olunaku olw'eggulo yatukakasiza ffenga abannoopu era mwatu ne tukissaako omukono otegerera ddala nti birungo ye si mwangu nga bulijjo bwe tulowooza toyinza kwetantala kwegatta ku ttiimu bweti ng'omanyi ebikolobero bye bakola BanaUganda ate nga oli nfanfe owa Bobi Wine ne mukyala we Bambi Kyagulanyi kwegamba oba olidde mu nsi yo olukwe PROJOURN Media Spicy ate mwatu bwatyo bwakoze kankuletere ate story y'omukulu balamu nga bwe yasombye abantu obajjuza ekisaawe